abasubuzi b'ekitubulo entebe ge bakaba ge bakomba oluvannyuma nnabambula w'omuliro okusanya amaduuka ga bagasobye mu 50. Omuliro guno gutandise mu matumbi budde mu kiro ekikeesezza olunaku olwaleero. Ebintu ebibalirirwamu obutimbe bw'ensimbi bwe biyidde mu muliro guno nga ssentebe w'abasubuzi Charles Mutumba bw'annyonnyola. Tugezaako okutaasa nga it's too late, omuliro nga gweyongera okuba omungi. Abamu ne tubataasaako ne tumenya obuyumba bwabwe ne tujjamu bye tufulumya ne tufulumya naye ebimu ne bizikira. Ate bo abasubuzi afiiriddwa ebintu byabwe bagambye nti kati bakomye enkeera ew'okutandikira tebamanyiiwo. Tuli kulooni batubanja kati tutegerawo we tugenda tutandikira. Sente ya kikazi tetumanyi kati kikye tuliko tulina abaana bamulekwa kati tetutegera kikye tugenda kukola. Akwira polisi ezikizwa omuliro entebe Michael Okolongo agambye nti basubira ebintu nga bisatu ebiviiddeko omuliro guno ng'ekisowa guyinza okuba nga waliwo omuntu eyagutandise kubanga abasubuzi bagamba nti waliwo omuntu eyagidde ku bodaboda ekiro nga kigambibwa nti yeyawukolezezza. Another one was to me my what I'm establishing fire could have started by charcoal stove which was left unattended to one of the kiosks used as a restaurant. Gubadde sigiri okujja ku batwekeza bocha zino sisigiri sisigiri sisi yakibwenye tena kubanga bagamba omuliro we guvudde oli ajuka sawa mungu guno mundi gwa kusatunga maduka gano gakwato omuliro era ebintu byabwe ebyobukadde n'obukadde ne bitokomokeramu mu muliro guno. Ate nkikwezeemu n'ebutikira abatuuze b'omu disitulikiti ye Kalungu omuliro bwe gwokezza na mukadde omulala w'emyaka 9 n'afa ng'afufunye adde yenna n'afuka kiriiza nga takyategeerekeka. Afudde yenna alongo Madalena n'abakobwa abadde namwandu wa Ludobe ow'okukyalo Bubemba mu ggombola ye Bukulula mu disitulikiti ye Kalungu ng'abaddukizi bagezezza okuzikiza omuliro ne gubalemerera. Ninyambuka nindete mmeri. Agenzi wafudia mmeri wa afudu. Nivangati nyoka afudu. Ningaba mama afudu. Mama go naisesa wa mkaga. Mama ngatudago. Nalongo nawa kwa wabado mzali sabwe chinansi. Kono muliro. Gute bezibu kwa mguwa afudu. Katara kamuna kutadoba. Ogwa kutobu liku wa sura mchilo. Echikese zoro alero. Chigongo sebalamu. Nesenabule bagala ina yabakusikide gule lino. Kurabu Kede TV.